Oli kubukedde TV1 program Kifa Nsalira nyongero kwaniza ate omulundi omulala kansubire nti bwakedde bulungi era nga kwoli nnyo. Programu yaffe tubeera n'ebintu bingi nnyo eby'emisono, twerabiridde tutya, twambadde tutya, gye tusula wafaanana watya. Naye nga omulundi guno ateera nzize n'ekintu kirala nnyo era nga kyanjawulo. Tugenda katulaba omukyalo w'omulembe. Olowooza gwali eyo ensawo y'omukyalo w'omulembe biki bye tayina ku bulamu? Bingi nnyo tubiraba. Naddala abamukwata ensawo nnene ne mweraliikiriza n'abaami oba ba boyfriends bamwe. Kakati twagala tulabe bw'oba ng'omanyi omulembe ng'oli mukyalo oli eyo biki ebitalina kumisinga mu nsawo yo. Era ndi wano ku New Yorkers nagambye oba eno supermarket yabyakwekolako bannange buli kalonda yenna omulungi wasangibwa wano. Kati wenyimiridde nzize omanyi mulimu ba models bagenda kuba batulaga ba beauticians bagenda batulaga ebintu eby'omulembe biki ebitalina kubula mu nsawo ey'omukyala amanyi ddala mbutuufu okutambula n'omulembe nga twagala tubaviire kuva ku kizigo paka kyewandiyise oba ekintu ekitalina mugaso naye nga byonna byonna bibeera n'omugaso. Bukedde TV1 yekuteetera programu yaffe eno era nga bateekamu ssente be bannaffe aba Hallelujah Beauty Products. Bw'obanga oli eyo oyagala kufaananako bulungi mukwano genda bali ku Majestic Plaza basangibwa ku level 5 room 11 ne 12 balina buli kimu ekikwatagana n'olususu. Olususu lwo lwakulwalira luganye lwagubwa oyagala kutangalamu embalaba ezikulemeddeko binnamakula byakkuba ebizigo byakwokya bagambe balina sabbuuni n'ebizigo ebirungi bagezeeko tojja kubeera ate nga wejjusa. Tugenda ku mulamwa gwaffe ogutuleese olunaku olwaleero. Njagala ntambule mpola nga bwe mundabe abalabi baffe abalungi kubanga program twagitandise dda. Program yabya misono. Yes, tetujja kukoma kwambala kwokka, tetujja kukoma ku ngatto zokka, earrings nedda. Twagala tulabe neza ensawo ze tukwata ne tunekaanekana ddala biki ebirina okuzibeeramu. Omuntu okuyitibwa omukyala ow'omulembe biki by'olina okuteeka mu nsawo yo. Wano wendi wennyini ndiwo n'omukyala agenda kubatubuuzaako, agenda tubuulira ku mannya ge nga sinnatandika mmusoya bibuuzo. Agenda kubatubuulirako wano waliwa bamuyitaani, kiki kyakola. Mukwano oli kubukedde TV nsanyusa okulabako. Kale nnyabo. Amannya yenze Barbara Nsubuga. Mukyala Nsubuga. Oli bulungi? Ndi bulungi nyabo. Webale kunyirira? Webale kusiima. Olabika bulungi? Niyo kazi yabikola. Yakunyiriza bwati? Afubira ddala. Afumba mmere. Basibirawo bagole akola ki? Kwegamba omuntu omulamu tayimiriddewo ku mmere yokka. N'okwekolako kulina engeri gyekukolamu omuntu n'abeera nga alabika bulungi ng'anyirira kwegamba. Kati olunaku olwaleero mbadde ngamba abantu titugenda kuba tulabaku omukyalo w'omulembe bitalina kubula mu nsawo ye. Kati nga twagala ddala gwe kennyini obeera omusomesa waffe kuba gwe gwensanze wano otubuulireko ensawo fine tuzikwata naye mu nsawo mumulina kubaamu ki? Ebintu bingi kale twins oluusi ebimu tubibuusa amaaso naye ebintu ebisinga kale ensawo y'omukyala telina kubulamu ekintu nga katugeze omanyi okulabika obulungi tekitegeeza skin yokka. Waliwo ekituuka nga amannyo gano oluusi tegalabika bulungi oba tegaaka. Tulina tooth whiteners oba ezitukuza amannyo ziteezo. Kati obuntu nga buno tutunda ka boxi kabeeramu obuntu 24 n'osobola obuteekangako buli kiro wansi ne waggulu n'osula nabwo then kati bw'omalirawo boxi amannyo go gabeera gatukula bulungi. Si ekyo kyokka tulina n'eddagala erisenya toothpaste akola bulungi nnyo na whitening amannyo bulungi nnyo kuba omuntu alisa alina okubeera ne good smile alisi n'alaga erinnyo lye nga livaayo bulungi gakugamba omuntu akutunya nagamba you're looking nice. So wano mu New York byonna tubirina. Tuyinza okozesa strips, tuyinza okozesa toothpaste, tuyinza okozesa mouthwash ebintu bingi nnyo. Ekyokubiri oluusi kale oyinza okuba nga otambuddeko at least waliwo oba nga ogenzeeko at least you take a meal n'oba nga olina ky'olidde. Flow seasonal zituyamba bubanga buwuzi abasinga bamanyi buti ne weefumita musayine gujja biki omanyi buli waisambot ekibuno tekibeera damaged kibeera kirabika bulungi tekikosebwa tekikola ki nga bwona okozesa obuti ne bukufumita ekivaamu amannyo ne galwala. So flows zino tuzirina zirimu different types kusinziira eza orobi n'ebirala kale bingi nnyo. So kibeera beta n'ojja n'obiraba
kwasibyona sobola bimenya n'embimalayo ekirala waliwo webituukanga nga kyetaagisa kugamba kino kyo kyetaagisa ku bakyala ndooza kusaidya abakyala mujja kitegeera buli wetukyalira kugamba buli wetukiika mu palamenti waliwo woowulira nga toli okke woowulirira ddala obaka tugeze omusana mungi oba otambuddeko okoze bitya kugamba obuntu buno buyamba nti obukozesa zibanga wipes bulina amazzi gaabwo osobola okwekiriininga bulungi nnyo ate era oluusi abamu bafuna infections nga kandida biki buno obuntu bwo bw'obukozesa ezo zikandida after periods tebukola ki tebikwata okusiibwasiibwa osobola okozesa obuntu nga buno bukuyamba ekyokubiri oyinza okozesa pant liners okugamba okulaba nga osigala oli muyonjo wakati kukabeera disposable nti olumala okakozesa n'okasuula kugamba oyite mu bantu ng'oli ki teweesittaza bakuyitako ekirala tuyinza okozesa era mu byokwekiriininga era buno bu wipes oyinza okukwata akagundi nga kano bwoti okasikayo bulungi katugeze engalo zo ziddugala niweeyisaako mu ngalo kugamba ne bwoba tokozeseza mazzi tokozeseza sabuuni tokozeseza ki wipes zisigala zikola ki zikuyamba n'oluusi oyinza okuba nga towulira bulungi mu feesi osobola n'ozikozesa mu feesi kubanga wipes zabika bingi waliwo eziprotectinga skin n'ebeera nga eglowinga at the same time nga tebeera kumbalabe oba sports ng'ekiriyalinga bulungi tagenda mu maaso n'okubeera nga tukulaga ebintu gwe omukyalo w'omulembe by'olina oba by'oli supposed okubeera ng'oteeka ate mu nsawo yo batunyonyodde ebintu bingi era nga bakyagenda mu maaso n'okubeera nga batunyonyola ebintu eby'enjawulo ndowooza ebigenda mu nsawo ebyo bye tubadde twogera bemu ku bigenda omukyala by'atalina ku misinga mu nsawo byebimu ku ebyo naye nga bingi nnyo era bikyali bingi kubanga kati oyinza okuba nga ekyo mbadde njogera ku paati ey'okwelongoosa kwekiriininga paati eyo gye mbadde njogerako naye ate waliwo wejja nga kugamba kuwunya bulungi oyinza okubeera nga ne perfumes nazo tuzirina oyinza okubeera ne body mist kitegeeza nti spray ogispraying direct ku mubiri omubiri ne guwunya bulungi byanjawulo ne perfume era ne deodorant kubanga waliwo body deodorants zospraying direct to the body kati neno yebeera mejale kale mulimu ez'abakyala n'ez'abaami kisinzira type gy'oba osiimye naye ng'obuwoowo bwanjawulo wadde oli sensitive era zibeerawo wadde toli sensitive zonna zisigala weeziri waliwo yangamba nti waliwo akawoowo ng'ogenda okwebaka kolina okwespraying ako kati ako ate tukayita tuti era ye body mist buli saturday saawa 4 paka saawa 4 n'ekitundu tubeerawo omukyala akyagenda mu maaso omulamwa gwaffe tusoma ku bintu ebitalina kubula mu nsawo y'omukyala ali ku mulembe atubuulidde ebintu bingi nnyo era nga tukyagenda mu maaso n'okusoma ebintu eby'enjawulo kansuubire nti tokoma kunyumirwa bifaanani na bintu bye twogera wabula n'ekyo kye bakusomesa okiteeka mu mutwe mukwano nkomyewo gy'oli olwo nga tudda ku kintu ekirabye byokka bye tulina okuteeka mu nsawo oba waliwo ebirabe kakati bwe twasookedde twalabye omukyala nga akola makeup naye waliwo wekituuka ekiseera fine yagambye nti makeup oyo tamuvinga naye waliwo wetuuka ekiseera ngaomusana gwase nnyo kati ogenda owulira nga olinga atuuyanye naye nga ate toyagala kugjako makeup wo ku face obuntu buno babuyita blotting papers okwatako akapapula kamu kangezeeko kigira okwata akapapula kamu butono nnyo buli smooth onookayisa ku facebook nogenda ngaokayisa woowulira nti wali oili woowulira nti ate era kasigala okakola bwot naye nga makeup tavuddeko ogenda okayisaamu bwowulira ngaoli oke agamba kayamba kujjamu ntuuyo ntuuyo olwo naye nga makeup wasigadde ali oke zebayita blotting papers kati zino tuzirina mu clean and clear tuzirina mu nitrogena netubeera nazo mu hard candy waliyo agamba nkutte buno bubiri naye nga bu representinga hand creams
waliwo w'obeera ng'engalo z'owulira zikakanya dezi kugamba towulira bulungi wana omuntu ne bwanakwata mu ngalo zikola ki oba ne like you're talking to the sweetheart or anyone you feel like ng'omukwatako ng'owulira engalo zo tezikola ki teziryoke kale mulimu ezimu nga omubiri gw'oku mikono gutuuka ekiseera ne gwesalaasala awo aveno product erina hand cream ekuyambako enkanyanya ne zitajja kuki ku mubiri gwa ngalo then mu Batsby tulina hand repairing cream then mu Vaseline namwo tulina ekola ku both nails and hands ne mu ole then nitrogen also nabyo bina mu hand creams bantu omanyi bajja kulaba nga abakompulikatingidde obulamu oyogedde otaddemu oluzungu lungi nnyo naye mu bufunze ebyo byonna byoliko byogenda maaso nobba nnyonnyola byebiki byonna bigendana nakwekolako kati kyensembezaayo kibadde kikola ku ngalo zokka ngalo zokka nanjala kugamba obuzigo obwo oba oyiro oyo agenda mu ngalo n'ekigendera ky'okugonza engalo n'obutakaddiwa kanyanya okujja kuki emikono gy'okusigala nga omanyi bannaayo abantu b'e Kampala bayagadde obuto tulwanyisa kukaddiwa kugezaako netulwanyisa pakala ekitooke kifansalira n'oyokwonima